Welcome to Tamayu's Junior School. At Tamayu's Junior School, our professional teaching staff concentrates on your child and monitors results. Our spacious compound gives your child room to play and be innovative. With a well-furnished library, your child gets first-hand information from well-censored secular and religious books. We care about technology, and that's why your child has full access to computer lessons and online learning. Hygiene and the well-being of your child is priority, and that's why we put much emphasis on how they feed and sleep. Registration is in progress from primary 1 to primary 4. Find us in Chira, Chitichifumba, Mulawa, Wakiso District, or contact us on both calls and WhatsApp 0757-802-211. Trust us with your kids. We are ready to serve. نحمده ونصلي على رسول الله الكريم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا عملا صالحا، إنك على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء أقيما الآية. بسيبو إيراني بنيبو بتينا أبزدي أومنا أوانا أبزي مدرسة يفينو كويجو كنيان غطور كرا أميزو رمضان أميزو منيني أميزو ويجتيبو أميزو قومو كسا umweze ugo kwa nukuluwa nuku kiliziwa kwe mirimu emirundi minji nga empera zao zikubisiwa mpaka kulusamvu tudamo bala musana chila muso ichomujana ichave wa Allah subhanahu wa ta'ala ichirete mirembe ne mikisa ila chiteka u kwa agala na tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Tuzako kubira nga tumutendeleza Allah subhanahu wa ta'ala uyu manyisa umutu chialita manyi yantu gama ntite waliche tumanyi Allah ukujake chochobo tumanyi siza tukusababu lijo tumanyi se chetutamanyi atera otugasene ekyo kye tuba tuyize otwongere nga kola emirimu emirungi mu ddiini naka ala kulli shayin kadir. Olwaleero twagadde twejjukaje omusomo ogugande alinaya bidhurriya. Kiba kirungi abantu abagenda mu dalasa nga balinayo akakalaamu n'akapapula oba n'ekitabo. Si kya bugunjufu omuntu okubeera ng'anyeenyamu obunyeenya ku mutwe bw'ati. Sheikh Usam, anyeenyamu katono bw'ati. Dilalatan okulaga abaliwo nti soma. Mbwe kya kitegedde. Obitegedde ebigambo byonna Sheikh Mutumba by'ayogedde. Era n'obitegeera. Subhanallah. Bannabbi batono nnyo betubanjibwa okumanya ebibafaako. Ngabiri mbatano mwebali mu Qur'an ne mwebali amanya gabwe n'ebyafaayo byabwe nga bifunze beetaaga okumanya beetaaga okusomako naye muntu oluusi tayina nnyo kyawandiise tayina oteekako bufurezi bw'oba osobodde n'owandiika ekigambo kitonotono bwe kiti nga kigenda kujjukiza ebigambo bingi bayimaamu abalala bakyajja olunaku lwonna paka lunaggwako ngera onyeenyamu bunyeenya bwoti abakyala no ye bwakuma esigiri olidde olukuma esigiri nga byonna bigenda mu sigiri kubanga teyawandiise naye abaami ate olubasaba ebitabo by'abaana ne fiizi era nga nabyo bipunguuka nga bigenda nedda tuyige okutwala ensonga enkulu nga nkulu bano bataddemu ssente kampuni bazitubuulidde wano ezitaddemu ssente gwe n'ojja n'otunula omuntu wabuuza nalenga ntera okubuuza era ssebo ojja kibuuza bwe naaba nvuddewo nga mumaliriza nti kiki kyoyize kiwazze tumanyi ojja kulaba abantu nga bakubuulira bye bayize wano nga bazze tebabimanyi
Nyetu wabu uzeruka yeyo akana nekagama, ati mchere. Mchere ndo za kuwari mungi kuolo. Ne umuntu ayamba debulunji bote onoja na okera. Na ugamenti mchere. Kupa kuinzo kupa weguli. Obako choiga, newe yongera yo maso. Bulidono wanga langanga bulichikulu, uchituwa lange chikulu. Uja kubele umusaji wa mumanyi. Binji nyo, nebuo ikachimu, no chegomba. No gamba, ah, zene gombia nyuri umusaji anga ayogiribi ya fawi wa usiramu. Ne ngamba nange, kazi nange ni nao bie ni nao. Ne ye, ne gomba ati nyongereko ngaye wakulachi. Ne ye kutoina na kwego, nze, sebo shekhe, samu, zene gomba ngomusaji ya kuchalo. Dwa chigambo chimucha nyuku tando, nga chigamba tiswa dakta. So dakta mchivulila. Badia wana beso mero, awa amanyo. So dakta chitegeza achi, nti oyu gede mazima. Na hii ya chile tanganga, wa chile ta chijao, nenga manga ya soma. Ndi soma nentuka kongoyo. Mamu nyumi zemboze, na hakatu so dakta. O, nengambo, wallahi, mwendi kula, ngenda kusoma nyo, ntukengu msajoyo. Nimu nangi nasoma, ulu amanya, motivation. Nasoma na amanya, ngendu kujukira nga namu isa nada. Mweswa dakta wacho ugira nganze na yugira nevi ya labinji. Tufuno kuhiga no kwe gomba, abange tukende mumasu. Tukende mumasu. Ale inaya tu bidhuria. Okufayo enyo kubana. Benange, bubo limuwa nangu limudaraseno. Manyanti wogaya alirida strategies. Bazedebo zebata deo, uino musango. Ubo jeme de muzade u. Hada mine ukuki lwalidaini. Nchidamu. Tuke nda kuogera na abazade ukusinga. Abazade abali kuchalo chino. Wanu mkampala. Na abali ya mabiga we mizindaru jino. Kwanga mizindaru jino jima na nejongeza ayo. Amalobozi. Abazade ne mamanya olubimbi lwawe. Lebandi sanyo kola na dela ngatua niliza umwezi kwa Ramadhan. Na hii ngame nti omwana. Ali wano. Nga uzanyi na mstrategies. Oba. Strategies. Embela enteka teka. Bazadevo zebata deo osome. Bozi zanyi na mboba jemede. Nga tu mwana jemela mzadewe. Afuna umusango masoga Allah subhanahu wa ta'ala. Neduwaze tizano kurwa. Abela mwono nefu. Hechisa chitu kanabela kechikolimu. Amala kububie nseno. Temumanyi umwana wa nabi mulamba. Nti yatuko kubera nga tabalibwa mu bana be. Abalungi lwachi asa yajema. Eranze be manga nsoma cha faecho ndowuza nti umwana ono ti yajemera kitawe mulundi kusoka kwolwo. Alabika kuluno yajema gusembayo nga bulijjo yali amuwakanya. Abaana abajemera abazadde muli mu nsobi nene muli mu nsobi nene. Sija kusoma aya zileza abazadde abana okugondera abazadde. Nye ye Nabi Nuh alayhi salam yonje soma. Ti Nabi Nuh alayhi salam ngabantu batuso kuzikirira. Abantu bazikirira, abantu bafa ensi yonna yonna okujja ka abali mu lyato lya Nuh alayhi salam. Mu bantu abali bagenda okuzikira. Nga ne mutabani wa Nuh alayhi salam naye mwali amulengera amugamba ya bunayya rkab maana. Ekigambo ya bunayya. Ndabamu abazadde nadalaba nab'empiira emikadde ndabamu batono. Muzeyi wange oli n'oli. Naye bannanga muyige oba bazzukulu bammwe oba baana bammwe. Abazadde muyige ekigambo ya bunayya. Okukikozesa. Tukozese ekigambo ya bunayya. Mwana wange ekigambo ekyo kireeta mbambi okulumirwa. Omwana bw'akiwulira ategeera n'agamba taata wange afaako. Taata wange anjagala ya bunayya. Omuntu asooka akyogere bw'oba oli muzadde. Gw'omuntu otyo bw'oba otayogera tonnazaala. Omuzadde omwaga nti ya bunayya. Okiwulira. Wallahi mugende mukirowoozeko. Abatamanyi Luwarabu mukyogere mu Luganda kanti mwana wange. Kagamba oteekako okuwulira muli obulumi. Owulira ku omukwano. Ya bunayya mwana wangu.
twali kubirali eyo nga tusomesa ne bagenda baguba omwana musomero ne bamugamba nti okomanga wano na muzadde we yali ayina byayonoonye nakoma wano omuzadde we nga maama naye yalowooza nti ndoza ekibonerezo olukyawedde agenda kugenda mu ofiisi nga basayininga nti amaze okusavinga ekibonerezo naye buli woofiisi gye yatuukanga amaka nti gwe muzadde waagundi ti oyo tetukyamusobola tetukyamwagala mu banne tetukyamwagala mu ssomero paka we yaggwamu essuubi nafuluma yali afuluma geeti ya Bilali ng'akaaba waakiri oba yeesuule mu mmotoka oba ki naye yagamba omwana we naga nti mwana wange soka otunuulira ewaffe atunuulira wensula nakati simanyi omuzadde oyo yali asula wa waali wafaanana wat kwegamba ng'alaga omwana we naga nti mwana wange situnuulira wensula naye nekwata ssente n'enziwaayo nga nnyingi n'ozanyira mu ssente naye ekigambo kyeyayogera nti yabunaya paka staafu bwe twagaa nti muzadde tumukwate amale okukakkana anaafuluma essomero lino nga akakkanye teyeekola ekibi tuyige okwogera ekigambo yabunaya kirina obulumi bw'amaanyi omuzadde bw'akozesa abazadde abasinga bakambwe bakubye abaana kibooko ne babasamba naye amaana abamwera basigadde bakyali babi toddayo mukuba kibooko muyite omutuuze omugaa nti mwana wange muzeeyi gamba nti mwana wange gwoli muzeeyi oli gamba mwana wange kale nawe gamba se bamuliraanye gamba nti mwana wange naye oyina omwana ayina babiri ddayo baga nti baana bange ojja kulanga basi baggulawo amatu gano ne baggulawo n'amatu ag'okumutima balabe muzeeyi agamba ki nobaga nti baana bange musome baana bange n'ebirala naye njagadde okulabula omwana ali wano nga sinatandika musomo somo gulinga ogwatandise naye njagala okusooka okulabula omwana ali wano n'oyo atulengera ng'ali ku tivi ali ku social media ginoyo gyonna emisomo gye gigenda ng'omwana yajeemera omuzadde amanye nti ali mu buzibu obunene obuyinza okubeera nga amalako bubi ensi eno yaga nti ya bunaya rkab maana mwana wange jangu mu lyato lino kubanga allah yateekawo nabbi nuhu alayhi salaamu n'amulagira abajja eryato n'abajja eryato n'abeera nga amulagira ateekemu buli kiramu kyonna bibiri bibiri embaata enkazi n'ensajja embuzi ente buli kimu n'akiteeka mu lyato bibiri bibiri lyato lyali ly'amaanyi lyato lyali ddene eryato lyali ly'amaanyi eryato lyali ddene naye yamanya nabbi nuhu alayhi salaamu yamanya nabbi nuhu alayhi salaamu yamanya nti teri agenda kuwona ku olwo yamanya nti teri agenda kuwona kuzikirira ku olwo olunaku teri agenda kuwona busungu bwa allah kujjako anaabeera mu lyato lino ng'amataba gagenda kujja enkuba egenda kuva waggulu nga yamaanyi ennyanja zigenda kuwagulula ettaka ligenda kuleeta ensulo amazzi gajjule ensi eno buli kiramu kife nga n'omuvule gwe wammwe nagwo gubuliddemu n'akasozi akanene k'omanyi oba masaaba oba lwenzori kirimanjaro zonna nga ensozi zonna zibulire mu mazzi okujjako n'aba ng'ali mu lyato lya nabbi nuhu omwana namugamba nti ya bunaya rkab maana jangu jangu tulinnya eryato lino omwana yajeema n'agamba nti saawi ila jabal yasimunimia nja kwewogoma nja kulinnyalinnya ensozi ziri empanvu yasimuni minalma zijja kunyamba okuwona amazzi muzeeyi yamukakasa namugamba nti la asima alyauma min amrillah olwaleero teri agenda kuwona olw'ekigambo kya allah teri mulala agenda kuwona okujjako abali muki mu lyato lino baali bakyayogeranya allah atunyumiza naga nti fahala bainahuma almawj amayengo ne gaziba wakati waabwe nga omuzeeyi takyawulira bifa ku mwana n'abeera mu bantu abazikirira olwaleero nzize twejjukanye nga musomo si mupya musomo mukadde naye nga mukulu nnyo
Bwebali wewuti nga ebiseera bisemberedde okubeera nga tuyigira omwezi gwa Ramadhan abaaliwo Nabbi sallallahu alayhi wasallam yabasikirizanga yabaagazisanga okwagazisa ng'abasikiriza ebirungi ebijja atujumiza nga Salman Farisi ye agamba nti ekyafaayo kino akinyumya nti nga ekiro ekyasembayo oba olunaku lwasembayo mu mwezi gwa Shaaban naye bano bategese omusomo nga tebalinda ekiro ekisembayo mu Shaaban kubanga okutegeka si kyangu kati biseera nga bino kujjukiza bantu n'okubasikiriza n'okubaagazisa omwezi gwa Ramadhan yabaagazisanga atya yabagamba nti kad adallakum ya ayuhannas abange mu abantu kad adallakum shahrun azim mu ebiseera ebimu waliwo munjogeremu yagana shahrun azim shahrun mubarak gubajjidde omwezi omunene omwezi gubajjidde ogw'ekitiibwa omwezi gubajjidde omwezi ogw'emikisa n'agamba nti omwezi guno oguzze gulimu ekiro ebyo byonna byakusikiriza gulimu ekiro nga omuntu bw'akisiiba n'ayimirira eno ekiro ekyo n'asiiba emisana n'ayimirira ekiro ekyo ng'akola emirimu gya eddiini n'amala afuna omukisa n'akiteeba ngekyo kya Lailatul Qadr khairun min alf shahr kirimu empeera nnungi nyingi nnyo okusinga eziri mu myezi olukumi kwegamba buba busuubuzi bw'amaanyi n'abasikiriza n'abagamba nti omwezi ogwo oguzze bwe gubanga guzze emiryango gyejjana giggalwawo giggulwawo era emiryango gy'omuliro giggalwawo era wasufidati ashayatin sitaani nezisibwa ku njegere wamaradat aljin n'amajinni amanene ago gonna agasumbuwa abantu gonna allah n'agateeka ku mpingu ne gavaawo sizoni n'eba nnungi abantu ne basoma Quran abantu ne basaddaaka n'omusajja yali omukodde ennyo n'akuwa ku lyenvu abasajja abakodo atula na ku kiwagu ky'amenvu nga kiriko eminwe kumi gyonna n'azinga bw'ati amagulu n'agikuba n'agimalawo naye bwe olw'okubanga sizoni ezze shayatini tewali miryango gy'omuliro miggale egy'omujjana miggule asooka okubuuza abasiraamu abalala oba banaalya ku menvu ng'ekiwagu ky'amenvu ekiriko eminwe kumi kimala abantu kumi nga ne nannyini kyokwali ate oluusi n'ogwo ogumu ne bagumutwalako agenda okumaliza okugaba nga ono tafunye naye n'atafuna guno n'agugaba kwegamba sizoni nga nnungi fayunaadi almunaadi ya baagi alkhayri akbil nga waliwo okukowola nti eddoboozi ligamba nti ayagala okukola obulungi yongeramu amaanyi ate abadde akola obubi weekomeko kale ebintu ebyo byali byakusikiriza naye bwe kuba kusikiriza njagadde olwaleero baganda bange tufeeyo nnyo ku baana baffe abazadde basudde obuvunaanyizibwa naddala ku mpagi z'obusiraamu zino ettaano empagi z'obusiraamu ttaano buniya lislaamu ala khamsin empagi ttaano ezizimbiddwako obusiraamu nga neeno empagi egenda okujja ey'omwezi gwa Ramadhan nayo nga mweri abantu ne bagenda ne basiiba ne basaala solaatu llayli oba taraweeh ng'abaana baabwe tebamanyi abaana baabwe tebafuddeeyo nabo tebabafuddeeko abaana tamanyiwo omwana atuuse okusiiba leero bwe kiba nga twajjirwa amasomero g'ebisulo ate nga tegakyebereka tosobola kutambuza mwana ave wano agende paka Butambala ku bigere ate yewali essomero lyoyagala oba ebugerere oba mityana kyova omuteeka mu kisulo naye abazadde oluteeka omwana mu kisulo n'alannama bwati gamba mbawadde sente ze baagala ala alaini waraasi nedda faayo follow up goberera ku mwana naddala nga bwe tugenda okusiiba tebakugaana kugendayo bataddewo additional fee ezigenda okusasulwayo abaana babawe emiiru ng'eyongeddwamuko ebirungo abayongera okusiika ekijabini olidde ne babateerawoko ne
watermelon ebibala fruits watermelon menvu abana bamwe balye bulungi. Please omuzadde genda ko kusomero munaku zino zisigaddeyo obuze obuze ntegeke yetambule etya omwana omwongere oba ne ku pocket money asobole okubeera ng'asikirizibwa mugambe kano ngakwongedde nze namutabane wange bamuyita owaisi owaisi lukarni namutuma erinnya eryo neŋana ne bwe mba nfudde eyo gyanaayitanga mu masomero asomera ku aluhuda pulidde balyogera ku wano litaddemu ne sente abahuda mugire bwe muti kituufu owaisi lukarni asomera ku aluhuda springs naye nagamba nti abasomesa yonna gyaliyitira abamanyi ekyafaayo kya owaisi lukarni balimuyambako ne bakimubuulira mpola mpola naygenda omuweyo akasente akalala omugambe nti nkwongeddeko ka pocket money kubanga omwezi gwa ramadhaani kukola ki gujja abeere ng'asikirizibwa abazadde b'edda baafangayo nnyo okuteekawo ebyokulya ebisikiriza abaana ne batandika okusiiba nga baagala okusiiba ng'emmere y'ekiro yabangako enva ennungi emmere yaddaako bano betunuulira bonna bakyali bato njagala bano abakulu abajjukira emmere y'ekiro yabangako enva ennungi ne bwekyalinganga enva ennungi mu maka ago nga kitegeeza kinyeebwa baakisalirangamu obutungulu ne bakiteeka mu bokisi nga bwe bagenda okusaanukulawo ekiti nga bano bakakolokooto eno batandika okukolola akawooka enva nga kakola ki kabayingidde saawa mwenda za kiro abakulu balyaddaako bakakolokooto ne bakolola ne baasimula ne beekyusa naye ng'abakulu bo bamanya nti oyo akyali muto tanaba kusobola kukola ki kusiiba kale bano abanaasiiba ne balya buli kiwooma kyonna ekiro bwe babimalawo tewali mutawaana abantu ne babimalawo ffe ne tutafuna nkola nti okulya ku mmere y'ekiro eyo ewooma bw'etyo nti olina kusiiba babagumiikiriza bwe baatuukanga emyaka egy'okusiiba ne basiiba oba hafudde oba foludde ne bateekawo ebisikiriza mu kusiibulukuka era nga okusiibuluka wakamulanga emicungwa okukamula obutunda kwakatandika myaka nga abiri ennaku zino myaka nga abiri edda bakamulanga micungwa emicungwa nga giwooma bulungi obuugi obwabasiibi bubaamu sukaali bubeeramu n'amata bubeeramu n'omuceere kugamba bazira obuugi basekula omuceere ne baguteekamu nga buwooma bulungi kyokka nga gwoba tosiiba olina kulindako abasiiba bamale okukola ki okukkuta bazadde oba baali feeya olabanga tebaali feeya naye ate baali feeya abasiibye bamale okuziba ekituli bamale okukkuta bakakolokooto bwe biba bisigaddewo banaalya bwe biba tebisigaddewo babafumbire ebipya naye nga abazadde baakikola nga bageraageranya era nga bisigalawo emmere eyakatogo egwooma obulungi abazadde ne babeera nga basikiriza abantu abasiibi abasiibi baabagulirangayo olugoye olupya gulirayo omwana wo akagoye akapya mugambe nti bw'omalako ekisiibo luno lulugoye lwogenda okusaaliramu eidi embeera efaanana bw'etyo ku bamaama ne bataata tugiddemu bwe tuba nga twagala okubeera nga tusikiriza abaana njagala kuleeta byafaayo nga sheekhe byabadde aleeta kubanga omuntu bw'amanya ebyafaayo ategeera nti kino si kyaffe ebyo byafaayo bibadde byebugerere nze gye nzaalibwa bebityo bwe byatambulanga naye waliwo ebyafaayo ebyedda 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 ku bannabbi salawatullahi wasalaamuhum alaihi okusalawo kwa allah okubasaasira abasaasire tusaba allah abasaasire abateekeko emirembe era n'emikisa gye baafaayo batya ku baana baayagaza batya abaana eddiini abaatusookawo nga ramadhaani bwejja balyoke basiibe omwezi gwa ramadhaani imaanan yani bifarudiyatihi imaanan bifarudiyati siyaamu abaana batobole okusiiba omwezi gwa ramadhaani nga tebasiiba lwa mmere eri ffe gyetwalabanga nga esikiriza oba ebyokusibuluka ebisikiriza oba obusente buno bwe ŋŋambyeko naye abaana tukoze tutyo basikiriza ku ddiini
era tubayambyeko tutya basobole okusiiba imanan wahtisaban basiibe nga basiibye ramadaani nga bagikkiriza nti mpaji imanan bifardiyatihi yani bifardiyati siyam nga bakkiriza muli bakkiriza nti okusiiba kwalaalikibwa era mpaji ku mpaji y'obusiraamu wahtisaba بالأجر العظيم من الله سبحانه وتعالى تمجukira anti lisa imefarahatan musibya inesa nyuka za mirundi ebiri rusanyuka rusoka wanonga badalia asibuluka wa idha laqi rabbahu nibwalisinkana allah we fariha bisawmihi agenda kusanyuka rwechisibo che echo kibaita ihtisaban nga asubira empere nene rukubanga yasibalwa allah asubira empere nene betutafeyo kubana banji bali ya mchisibu emisana. Banji tebasiba. Nga bali mubisulo. Kubanga tobe ilayo. Ateba kulide kwecho. Ogenda kufango. Manyinti abana obalese mubu silamu. Ninge mpaji yokuna baji menya. Ali inaya tubi dhuria. Ayu hal hadhirun. Okufayo kubana. Echigamo dhuria. Wano chitegeza abana na abazukuru. Era mukufayo nyakala tutandika okuleta obujulizi obwa Quran wango omuntu ayinza okugamba nti wedda ayogera bigambo ebyewaabwe eri ebugerere byazaalibwa nedda bigambo bya Allah subhanahu wataala ekisooka yeeyo aya gye nasoose okusoma nga Allah subhanahu wataala atulaga categories enya mwatondera abantu mwagabire zadde categories meka nya yagamba lillahi mulku samawati wal ard obukulembeze bonna obufuzi bw'eggulu n'ensi bonna bwa Allah subhanahu wa ta'ala yakhluku ma yasha atonda nga bw'abayagadde n'atuwa categories nya nakati yahabu liman yasha'u inatha agaba ekirabo ky'omwana omuwala n'akiwa oyo gw'abayagadde yahabu yakozesa ekigambo yahabu hiba nabaddeko ku Salam TV ne baganti shekasi mu kiyinji yatumwa muwalawe hiba nti kirabo kolo yali afunye kirabo Allah kumwa mwana muwala rekati muwala akuze simanyo ba miaka jigenzi ne Allah yakoze kigamo nti kirabo agabe kirabo kyo mwana muwala nachikuwangezadde baba akwagadde wayahabu liman yasha udhukur nagabe kirabo kyo mwana omulenzi namuwa gwabayagadde nozala mulenzi oli nazala muwala au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha Allah gamanti mu kategori yokusatu obana akutabikira na tabikira abazadde nga bazala aba dhukuranan abalenzi wa inatha ne bazala ne kubawala wayaj'alu man yasha'u aqima na afula kwa basazewo omugumba nga tazala aqima nenga bwatu wadde abaana tufeyo tumanye nti birabo ebirabo bino bye twafuna bwe mba nga nsomesa nga mbuuza nabuuza omuntu ne mbuuza nti abaye bw'ofuna ekirabo okola ki abasinga obungi bagamba nti nsanyuka bw'ofuna ekirabo okola ki nsanyuka bw'ofuna ekirabo okola ki nkyebaza bw'ofuna ekirabo okola ki nkikuuma ansa nyingi naye zonna zonna ndoze y'okukuuma buli muntu bw'afuna ekirabo asanyuka naye ekyo si ensonga enkulu naye ensonga enkulu okukuuma ekirabo ng'osanyusa yakikutonera omanyi nti akuwadde ekirabo takujjaako liiso ne bamala bantonera wano emmotoka ate ne balaba nga nzijidde ku bodaboda ne baseeka bantu tebali feya musajja ono yalemeramu ekyalo oba kiki emmotoka mpya twagimuwa juuzi naye agidde ku pikipiki laba ekkanzu yonna yonna ejjudde ebisooto kati bampa emmotoka ate lwaki bangoberera kuba bampa kirabo baagala balabe nga nkikozesa mu ngeri ebasanyusa n'ayakuwa ekkanzu eyo enjeru sirina gwe nsonzeeko muntu ayinza okugaba wedde asonga ku nze ayakuwa ekkanzu enjeru akyakutunuulira alabe wogituuza mu ttaka lwali kusanga ku mbaga ng'ejjudde amasanda agenda kunyiiga kama omusajja gwe twayambayambaleko bulungi naye wallahi bulabe ekkanzu gye twamuwa bwefaanana ne Allah si musanyufu gye tuli agambye nti yahabu agaba ekirabo ebirabo bye yatuwa tetubikuumye bulungi omwana wo asoma wa
Omwana wa teke denti Ramadhani ja tulinye tugendeko ku masomero tubalambule special visitation tubagambe nti tuzze kubalaba olw'ekisiibo n'okubateekateeka mugambe nti ya bunayya mwana wange ekisiibo kijja mwana wange gulumize omwezi gwa Ramadhan nga kivamu gwe omuzadde abasomesa bano bongerezeeko tetumujjukira ekyafaayo ky'omusajja omugezi Luqman al-Hakim Luqman owamagezi yagamba nti ya bunayya mwana wange la tushiriku billah nayongerako n'ensonga lwaki tasanye kukola shiriki naye yamugamba nti ya bunayya ku mpaja yaffe ey'okubiri ey'obusiraamu ya bunayya aqimi ssala ya bunayya aqimi ssala yagamba omwana we nti mwana wange yimirizaawo esswala abazadde tugendeko mu masomero gaffe gyetusomeseza abaana tubagamba nti mwana wange empagi ey'okuna mu mpagi z'obusiraamu yiiyo ejja gulumiza ramadhan omwana wajja kiwulira kubanga abaana bamanyi bataata baabwe ne bamama baabwe they are superiors be banywevu era buli amukosa agamba ngenda kulopayo wa taata nono nga taata musajja nsonjo gwo munafu nnyo n'okusinga ennyumba ya nabbubi naye omwana ye gwamanyi yeyamuleeta ku nsi ensonga zino ngenda zitegeeza taata taata vaayo ogenda ogamba omwana wo nti ya bunayya aji musa gamba omwana wo nti mwana wange oyogereko ensonga ekwatagana n'ekisiibo oyo aya emu ewedde ebadde tulaga nti abaana birabo aya endala yeyokufaayo okuyambako ku baana mu mbeera eno gy'omugambe nti okusiiba kujja mwongereyo ka pocket money bw'aba ava waka kyusa akawaka bwe muba muli baavu nnyo gulayo kabuto okusiika ekijabini mukimanyi lulimi lw'abavubuka abo bali mu primary asomero ebijanjaalo bye balya mu kusomero babikoowa ne batuuka okubituuma amannya amalala naye kale waakyemu Ramadhani mukisiike bwe muba muli baavu oba okuteekawo ebirala ebisikiriza ne bagamba nti nga tulya bulungi ku futaali titusiiba kyovula banze abaana bange ne bakyala wange waka tulya bulungi ku lwokutaano olw'okugulumiza olunaku lw'ejjuma sirama yagamba oba singa naye abeera wange nedda beera ewammwe naye gulumiza mugulumize olw'olunaku lw'okutaano dhalika waman yuazimu sha'air allah fainaha min takwa alqulub bwe kityo omuntu agulumiza obubonero bw'eddiini kiraga omutima ogutya allah subhana wataala lwolunaku lwakutaano nina omusajja wange akuma mu kibanja kyange bugerere namugja saidi wara annahar mawara annahar sijja kwogera kitundu ekyo naye nga bada nahar naye nga namugamba nti olima okukola emirimu gyange naye tolima lwakutaano era olina kulya bulungi era mpeerezayo akantu ku lwokutaano akolaki alya bulungi nali ndowooza nti tekirina makulu naye yakubadde essimu ne mukyalo nabagamba nti ku lwokutaano ndya ennyama ate siikola okiraba n'omuteekamu amaanyi omuyambako kati tuleeta aya eraga nti omwana ate omuyambako noteekawo strategies noteekawo ebintu ebinaamuyamba okubeera nga akuuma eddiini oba ayanguyirwa okusiiba oba okuyimirizaawo essala Ibrahim alayhi salaamu bw'asenguka n'atambula yasenguka lwa nsonga ng'anoonya wa w'anaateeka ezzadde lye aya egamba etya rabbana inni askantu min dhuriyati biwaadin gairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu ssala khalas ekyo kyekikusengula n'ova ennamasuba n'ogula ekibanja ebugerere njogera nnyo ku bugerere oba lwaki yewaffe gyemmanyi n'ebitundu ebirala mbimanyi naye kiri kye maskato ras n'oli ekibanja ekiboga katwogere kale ku kiboga naye onoonyaki bw'oba ogenda okufuna ekibanja bazadde baffe banoonyanga nnyo ebintu bino bina bwe baali bafuna ebibanja nga kumpi ne main road oluguudo olunene luba lwanguya ebintu ebyamaguzi n'ebirala kumpi n'amasannyalaze kumpi n'eddwaliro kumpi n'essomero kyokka oyongerangako nga kumpi n'omuzikiti rabbana liyuqimu ssala
abana bo kibanguire okuva wano ogenda wali okukola ki okusaala olaba Ibrahim alayhisalaamu bwe yasaba Allah abaana be babeere balongoofu naye bwe yali asenguka bwe yabateeka yagamba rabbana inni ayi mukama katonda waffe mukama katonda wa famire yange inni askantu min dhurriyati nze nfunidde obutuuze ezzadde lyange lino biwaadin ngeiri dhizarei wano mu lusenyi e makka awatali kibala watali dodo watali matooke inda baitika almuharram okumpi ne nyumba yo eyekitiibwa rabbana liyukimu sala ekiba nteesezza okumpi n'ennyumba eno banguyirwe okubeera nga basaala ali inayatu bidhurriya omusomo gwe tuliko twaniriza omwezi gwa ramadan naye tufe nnyo ku baana baffe gw'okuba kyeyo mwamanyi obubaka butuuka paka kuba nkuba kyeyo okuba kyeyo onoonyeza abaana ssente obagulire ettaka obazimbire naye kubayo akasimu e Uganda obuuze oba basaala obuuze eddala basiiba waliwo wano essomero lyaleeta amalala lumu essomero lisirikiddwa omukulembeze waliyo n'agamba nti abaana tebajja kusiiba omwaka guno bwe basiiba bakosebwa ne tufuna gureedi nga si nnungi ate lwe baasinga okufuna gureedi embi ng'abaganye okusiiba ani yagamba nti okusiiba kusiriwaza nti ani yagamba nti okusiiba kumenya ate instead kwongera kuleeta mikisa kwongera kubeera nga abaana babeera mu mbeera ennungi n'olwekyo oluvannyuma yakirivansi nga abaana ne batereera abali ebweru oba omwana wali mu kisulo oba aliwa gezaako okulaba ng'omwagazisa omwezi gwa ramadan kyokka ate gezaako okulaba nga omuyambako mu ebyo ebinaamuyamba okugenda mu maaso katugenda mu maaso mu ngeri yoku alainayatu bidhurriya okubeera nga bannabbi abaatukulembera baafangayo nnyo ku baana bannabbi abaatukulembera baafangayo oyo abadde Ibrahimu temujjukira alayhi salaamu temujjukira bannabbi abasukka ku omu allah baayogerako n'agamba nti am kuntum shuhadaa idh hadara yaquba almaut mwaliwo am kuntum shuhadaa mwaliwo ng'abajulizi mwaliwo emuli idh hadara yaquba almaut nabbi yaqubu okufa kwe nga kutuuse yakolaki itana bidhurriya yafaayo ku baana naye abazadde abamu tebafaayo kasitaagamba nabagulira ettaka ddene wabagulira ettaka lyaki nga tebamanyi allah nga tebasiiba nga kati empaji eyokuna gye tuliko oba nga tebasaala naye ekiseera nga kituuse omuzadde nga atwatta omwana we ku ssomero ly'eddiini n'amubuulirira n'amusomesa n'abeera ng'amugoberera buli kiseera ekiseera kituuka n'omugezesa n'okolako follow up biki byabadde zaasoma biki byabadde amanyi n'omubuuza mwana wange kiri kitya nze nabuuzaako dda abaana bange ngaali bakyali bato wakati nina abaana benenkana nabo obukulu kwegamba twagala kwenkana bukulu structure abamu bansinga n'okunsinga mulit naye nababuuza nebagamba nti singa nfa olwaleero mugenda kusaala mutya solaatul janaaza nga munsaalira mugisaale mutujuulire kubanga abazadde tebafaayo ekyokubeera ngaokibanja omwana ayige طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشيخ أسامة توي نام زندا قال أدنى عوي نام زندا جعلوا من توم تا أتولي أجت كميكو تشيني إيه الشيخ بوزا تكميكو تشي
wetukomye tugende kwa azana njagala muntu nga ayanguwa ate nga teyetolola tumuwe ekirabo kyonna kye tunaaba tusemberedde wano naam salaamu alaikum salaamu waatullah kale sebo mbadde nsaba omwoyo ajja alondeko ekicupa esinga obunene kuza amazzi jangu londeko ekicupa esinga obunene jangu sebo obudde bw'abasiraamu obulala bugenda Allah, that's the next time. Msajja mulungi. Londa kechupa esinga obunene. Tae. Nababuzo, baba linsalira. Bendi banfudde. Kuba nabasomesa ne mbatwala mu masomero g'eddiini. Bagenda kunsalira salatul jenaza. Batya. Ne bansaliramu awo ne ntegeera. Naye nawe genda ogeze ku babo obabuuzeeko. Abaana abamu tebasaalira bazadde baabwe babeera bafumba muceere. Kakati mutugamba nti ate salatu jana zetu kati guno omuceere gusiriira mulekera ani muzeeyi waddamu n'afa n'omulundi omulala era obeere nga okusaalira muzeeyi kuddamu kino kyalumu kizze muzeeyi tomutwala ng'ensonga enkulu mutwale ng'ensonga enkulu kati bano ono omuzadde yali anaatera okuva ku nsi n'ayita abaana be ne bakuŋŋaana olumu nasomesa neŋŋamba nti singa taata wammwe gwe mubadde mujjanjaba ennaku zino nga alwadde anaatera okufa kale abazitu tebaagala nnyo muntu ne waba awangadde kiwanvu tebaagala aveewo twabadde tuziika musajja mukulu jjajja wa bano baseefu bano abategesa omusomo guno ng'alina emyaka 9 wa ziyada ningira tebaagala aveewo naye kalenda yaweddeko tusaba Allah amusaasire kuba yabadde ku mulamwa paka we yagenze naye singa omuzeeyi ng'oyo abayita nga mwe yabazaala mulowooza agenda kuba abagenda kubagamba ki nga bwali on death bed ali ku lusaliri mauti abamu bagamba nti agenda tubuulira ebibanja gye biri agenda tukwasa ebyapa by'ettaka agenda tubuulira empalana eziriwo ku miriraano naye ebyo byonna ono yakubu si kye yakola aya ey'amakumi eyakikumi asatu musatu Allah suratul bakara chikumi asatu musatu suratul bakara Allah kanti am kuntum shuhada naye mwaliwo ng'abajulizi bino we byabeererawo idh hadara yaqub al maut nabi yaqubu yatukira okufa ng'anatera okuva mu nsi idh qala libanihi ma taabuduna min baadi yagamba abaana be bonna nawakanti ma taabuduna min baadi bwe tubanga nvudde mu nsi mugenda kusinza mutya mugenda kukola mutye ddiini mugenda kutambuza mutye ddiini inayatum bidhuriya kufaayo ku zadde alemeddireka mu nsi nga omwana wo n'awangula empaka z'okulya nti omwana we yawambagudde empaka z'okulya nga kiki ennyo kyatalyangako asobole okuwakanira capati 20 oba okuwakanira embaata mbw agimalawo mataabuduna min baadi naye mugenda kusinza mutya nganvuddewo qaalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahima wa ismaila wa ishaq ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun muzadde naafa bulungi nategedde nti alesa abaana bali kumulamwa abaana bali kumulamwa omuzadde oli ayafuddewo emyaka 19 n'omukuba walabe mwali muno ate nga maama waffe maama saadi mwali mu ddalasa eno n'abamu omulala esekuritale jeno atuwandiikire esekuritale waffe nakasero abalese abaana ku mulamwa nga bakola mirimu gya ddiini tufeeyo ku baana paka ku ssaawa esembayo ekyafaayo ekirala kyenjagala okubeera nga ndeeta kyekya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era kyenjagala okusembyayo tiye nabbi sallallahu alaihi wasallam yafaayo ku baana n'abazzukulu tusobole okubeera nga tumuyigirako omwezi gwa ramadaan abantu bagujooze omwana n'atuuka n'okulya ekikajjo emisana fi ramadaan kubanga edda abantu baalyanga buntu butonotono kugira nga bukipusi busatu abulidde omwana nga yasiibye naye bukipusi okukakana nga busatu nga bumuseereddeko n'abukolaki n'abulya
kukakana nganywede kumazi. Allah Karim neye katibali ya misana omuntu najayo ne mpango ye chikajo na ajili ya mchisibo nenga mwana wani abange tufeyo kubazadde baffe manye tufeyo kubana baffe omwana tako makubera nga akuswaza nti akuswaziza nti omwana wo alya mchisibo neyo genda kubuzibwa kuna kulwenja ala kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi mwena muli bakumi muli baluzi mu mawe bobuvunanzibwa ne mujja kubuzibwa kubuvunanzibwa nadalo bwabana ebirabo Allah byaba wadde mubikumye mutya mubikumye mutya tabwewevudde aba omukyala akera kugenda kunonya sente akera nnyo olusi n'okusinga omwami mumaka n'omwami naye n'agoberera naye n'agenda anoonya sente ate bagamba bwe baba boogera bagandi banoonya sente kuleka abaana baabwe nga bali ki bali bulungi kituufu okuleka abaana nga bali bulungi naye nga n'eddiini bagirina kirungi nabbi sallallahu alayhi wasallam yakigamba Saad bin Abi Waqqas namugamba nti okuleka abasika abo nga bagagga kirungi okusinga lw'obaleka nga baavu yatakafafuna nnaasi abagenda basabiriza kubanga yali ayagala emaali eyo n'agiwa obusiraamu agiraame obusiraamu bugitwale namuga tolina baana nanga nina abaana nanga nti waayo just percentage ku busiraamu emaali esigalawo esigale nga yabasikaawo ekyo kirungi naye nga bakumire ne mu ddiini abaana balinagalaale tebaliika yamba kubanga wasasula fees bali ku ssomero ly'egindi naye tomanya ebikolebwa mu masomero oluusi ebimu tebituukirira kale nno bwe liba ery'eddiini naye abantu abalala bali ku masomero ga kkanisa tewalina deswale ttaano ramadaani ejja nga babategekategeka abaana musanvu mbu basiiba subhanallah abalala gye bali eka ne bamateekamu abakozi bana ba mukomba box aba babaweereza nga si basiraamu era abakozi basiiba bayimbayimba Maria Goretti ayimbayimba obuyimba bw'ekkanisa abaana bo ne bagenda ku bwongo tasobola kusiiba imanan wahtisaba kubanga obwongo baabwonoona ono abeera ne Maria Goretti esaawa ezisinga obungi oyinza n'okukomawo nga yeebasa oba n'ovaawo nga tannazuuka baluwa abalera abaana baffe ng'oggyeeko okuba nti abamu babalyako ne bitubalekedde byemubalekera bawa abaana ebimu bigeza bano tebiba bibawa ng'ekyo kyekitono naye kinene kubayigiriza ddiini ndala gwe n'ogula ebyambalo by'ekisiraamu nti abaana bo basiraamu naye nga babataddemu ebintu ebirala nzijjukira obuyimbayimba n'ebitontome ebyaleetebwanga omuwala ayali aleera nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ani abimanyi naye tumuwa ecupa esinga obunene era ey'amazzi ani amanya obitontome ebyo nga bwe bagamba nti tulo twala omwana bw'otamutwale ng'oli simanyi musezi simanyi oli mulogo tulo mubimanyi nga basisitira omwana yeebake babako obuyimba bwe bamubuulira yeebakire ku obwo naye omwana nga omukozi nga si musiraamu si wa ddiini yo agamba ki omwana wo bw'aba akaaba amubeesabeesa yeebake ayogera biki ani amanyi buli obuyimba oyo yali aleera nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bwe yayimbayimbanga nga te bwali bwa dduwa mwenna tewali abumanyi nga timugenda kumpa nange ekirabo kuba mbadde ngenda kubawa ekirabo naye kati mugenda kukimpa ani agenda okumpa ekirabo nze mbwogere abantu tebagaba kale njaba Allah ayatutonda nzampe ekirabo amen. Omuwala yagamba nga ya rabbana abukilana muhammadan hatta narahu yafi'an wa amrada thumma narahu sayyidan musawwada wa akbit adihi ma'ahu wal husada ubaiti obwo bwali bulungi ng'agamba ya rabbana abukilana muhammadan ayi Allah tukusaba muhammadi ono mutukumire nga tafudde abaana bato bafa tebafa twabadde tutwala abantu mu umura juzi mu December
Omusiraamu omu n'agenda mu makaage amakaago amakulu n'alaba ku mukyala we n'amusiibula n'amugamba nti tugenda ku kisaawe entebe newaite n'amusomera edduwa n'agenda waayise eddakiika abiri omukyala n'amukubira ng'omwana afudde omwana gwali saawa kamu ddakiika abiri ng'akoze eki ng'afudde kakati okubeera ng'omwana tumusabira abeereu mulamu omwana yali amulera yagambye ya rabbana abukirana muhammada ayi allah tukuumire muhammad ng'akyaliwo hatta narahu yafi au amrada tumulabe nga tukuze nga muvubuka embula kalevu thumma narahu sayida musawada tumulabe nga mukulembeze ameze ekirevu ekyamaanyi nga sayida musawada nga kirevu kyamaanyi kiddugavu ng'ate mukulembeze muvubuka ow'omugaso wa akbit adihi maa walhusada osanyewo abalabe b'omwana ono n'abamukwatirwa ensaalwa akakayimba kaali kabi kayimba ka musiki oba kitontono naye ani alera abaana bo ani akuza abaana bo ani gwolekera abaana bo maliya goletewe munaye tuludde naye abaana bange bamumanyi era bamwagala naye abajja kumulamwa kale nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam naye bambi yafaayo nnyo kubaana ate omusomo gwaffe gubaddeko omutwe ogugamba nti al inayatu bidhuriya okufaayo ku baana n'abazzukulu bw'oba nga wakooye nga wakooyedde ku misomo giri egyasoose ogwange kale yigamu kimu nti ŋŋambye nti omusomesa abaddewo agambye nti okufaayo ennyo ku baana kyekyokka kyoba ogenda nakyo kuba bantu abamu beerabira atukeyo n'anyumiranga musomo gubadde mulungi somesa babaddewo bangi naye waliwo n'ayasomeseza ku baana n'agamba akubuuza yagambye atya ku baana nga tuli bubi agambye tufeeyo nnyo kuki ku baana ojja kuba omuyambi naye ojja kuba omuyambi ekitono eddakiika ze tumaze enkaaga nga twogera twakwogera kimu ekyo onoobeera munafu naye beera ow'amaanyi obeeko byokoze mu fureezi zo obimutwalire omugambe nti batugambye okufaayo ku baana tibatutiisiza nti tulina bakubuuzibwa maaso ga allah abaana twabasomesa ki abaana twabayambako ku ddiini nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam yayambako nnyo ku ddiini ku baana era yagamba nti muru abnaakum bisalaati lisab'in mulagire abaana bamwe okusaala nga balina emyaka musanvu mubalagire okusaala olw'okubeera nga okusaala kyangu nga tekyetaaga mubiri mugumu nnyo ate okubakubamu kakibooko nga kakibooko keetaaga omubiri nga gumaze kukulaakulamu naga nti wadhuribuhum alaiha li ashiri mubakubemu saga kyogeza bukambe benkyogeza obukambe baga nti batugambye tubakube olusi nkireeta nti mubayiseeko kakibooko mpolampola bwe baba balese eswala nga balina emyaka kumi kitegeeza nti omuntu bw'aba awezeza emyaka kumi omubiri guba mugumu gusobola okugumira kibooko lwakuba waliwo abakyala bannalukalala akaana ne bwekaba kakyayonka ne kamuluma akakuba oluyi ne kamanya nti gana amaka gekazaaliddwamu maga abakambwe naye temukakuba luyi kuba kaba tekannatuuka kkubwa naye bagamba nti bwetukakuba kamanya era tekaddamu kikola naye nabbi sala salama aga nti omuggo guveeyo ku myaka kumi wafariku bainahum filmadaje mwawule mu byensula abawala basule bokka nga bawezeza emyaka kumi era n'abalenzi basule bokka hathihi inaya khasa bidhuriya min alhabibi almustafa eyo yali kufaayo kwa njawulo eri abaana n'abazzukulu okuva ku nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam tufeeyo nnyo okubeera nga tufa ku zadde lyaffe abaana abatayawuddwa we basula mawano mwawe munkirano abaana abatalagiddwa nti eswala nkulu nga balina emyaka kumi bizibu n'okusiiba tebasiiba abaana baffe nga bwe bawezezza emyaka egisaala n'okubeera nga basobola okuyisibwako kibooko olw'obutasaala tubagambe basiibe omwezi gwa ramadan akasemberayo ddala kenjagala nsembyeyo nfunze nako omusomo gwaffe ogwaleero okusabira ku baana abazadde bangi olw'okuba awaka baleeta omugaati nga guliko ne bata
guliko ne siyaji guliko bintu bingi bebasiga ku mugati nebaleta engege nebaleta ebyokulya ebingi tebafaayo kusabira baana kikyamu ensi gye tulimu si nnungi temmanyi nti jjuzao abantu bayogedde ku bisiyaga ne babyogera nnyo ne balaga ebitambula mu masomero abazadde ne batandika okuzuukuka ne bagamba gamba waliyo amasomero amabi ne batandika okubeera nga ebadde nga opena kulaga bulazi nti waliyo ekibi ekitambula naye oba okimanyi oba tokimanyi taatani bihaulai al aulad faayo nnyo ku baana bo si mugaati gwokka naye basabireko mama wa Anas radiyallahu anhu yajja ng'asitudde Anas n'agamba Anas n'agamba ya rasulallah Anas khadimuka fadula ono Anas muweerezaawo musabireko nabbi sallallahu alayhi wasallam yasabira Anas edduwa wallahi Anas yajulira radiyallahu anhu yajulira nti edduwa ya nabbi sallallahu alayhi wasallam gyeyansabira nagirabako era yankolera ensigaza yali weyayogerera ng'asigaza kimu kyatanalabako kuyingira jjana naye emmere ebibala bya Anas byabalanga emirundi ebiri simanyi oba wano waliwo abantu bewaffe ebugerere oba Masaka abalimi waliwo abalimi muno akkiriza naye ndaba wa myaka mito naye akkiriza kale ayinza okubanga mulimi abalimi twalimanga emmwanyi nga zibala emirundi ebiri waliwo ze bayita buyindo n'ez'omwaka mwezi gw'omukaaga waba emmwanyi ezabalanga ne mu December eyo nga tukungula emmwanyi gy'emirundi ebiri Anas ennimiro ye yalinga ebala emirundi ebiri ate ng'ebala nnyo yawangalako kiwanvu yazaala abaana abawera ate n'afiira ku mulamwa nga nabbi sallallahu alayhi wasallam yamugamba yamusabira ayingira ejjana nabbi sallallahu alayhi wasallam teyasabira Anas yekka yasabirako Ibn Abbas ti allahumma faqihuhu fi ddin waallimuhu ta'wil ayi allah nsaba omuyigirize eddiini omufuule kakensa mukumanya amakulu ga quran hatha min turujumani l quran oyo Ibn Abbas yomu kubavunulanga quran era esuula eyo idha jaa nasrullahi walfatu abantu abamu lweyakka abamu tebagitegeera idha jaa nasrullahi walfatu waraita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba abamu tebagitegeera naye abalala ne bagitegeera era ne omuvunuzi wa quran oyo mwana omuto n'agitegeera Ibn Abbas n'agibabuulira nti eranga kufa kwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tisinga kisira kiba kituuse okuwangula makka ne kutuuka n'okutasa kwa allah n'atasa abasiraamu ne beeyoleka ne bafuna amaanyi n'olabanga n'abantu batandisa okuyingira mu bibinja n'ebibinja nga bayingira eddiini ya allah fasabbih kati manya mission yewedde Muhammad sallallahu alaihi wasallam mission yakuleeta ewedde ekintu ekiggusizza tendereza mukama katonda wastaghfiru osaba kusonyiwa ebitagenze bulungi mu service emyaka abiri mu esatu innahu kana tawwaba ne bamutwale wa Abubakar Siddiq ne wa Umar naga nange ekyo kyagitegeeramu nange kyenjitegeeramu duwa ya nabi sallallahu alaihi wasallam omwana wo fizi tezimala z'omuteekako n'omutwala musomero eddungi simanyi oba essomero eddungi lye litya liriko langi nga balina ne swimming pool kyokka bali amagi ly'essomero eddungi lyokka essomero eddungi ng'abaana bo basaalirayo swala ttaano essomero eddungi ng'abaana bo basomerayo eddiini omulala nabbi sallallahu alaihi wasallam yasabirako abazzukulu Hassan ne Hussein emirundi mingi ng'abakwata mu mutwe n'aga nti uidhukuma min kalimati llahi ttammati min sharri ma khalaq n'abakwata mu mutwe ng'aga nti uidhukuma min kalimati llahi ttammati min sharri ma khalaq newogoma ewa allah subhanahu wa ta'ala nga nsaba abawonye ebibi ebyo bye yatonda abawonye amaaso amabi abawonye abenge abataagaliza abawonye abensaalwa ekyo kikolera omwana wo mama wange amaze emyaka nga 17 ng'afudde ye taata wange amaze 39 bano bonna baali tebaliiwo bano bonna bana baali tebaliiwo muzeeyi wange n'avaawo myaka 39 nali ŋŋenda ku Bilaali kukola interview okuyingira senior 1 nenzirayo ng'afudde naye
Mama wange yalinga kwatako na imuba kubana be bana baffe abazukulu na abasabire dua abagenda kusomero era bwe yavaawo twawulira bubi tugamba oh mama wafa badde akikola gwe oliwo kati abaana bo bwoba olina omukisa nga bavadde tebali mu kisulo kikole on a daily basis ku mbeera ya buli lunaku ng'osabira ku baana bo musomo gwaffe gubaddeko omuntu ogugamba nti an inayatu bidhuriya okufaayo ku zadde lyaffe abaana n'abazukulu basabireko uiduka min kalimati llahi tamati min sharri ma khalaq mwana gwe buddala bwabanga mulenzi bwaba muwalagan uiduki min kalimati llahi tamati min sharri ma khalaq naye ogomewa allah nga nsaba allah akuwonya ab'amaaso amabi ab'ebisiraani abalogo n'abantu ab'ekiiso mwana wajja kusoma bulungi ngaebyo allah abimuwonyeza muawiya radiallahu anhu yali musajja bwe yali akyali muto nabbi sallallahu alayhi wasallam yamusabireko nagana allahumma hdihi wajaaluhu hadiyan mahdiya ayi allah muluŋgamye ate omufuule omuluŋgamya w'abantu abalala muawiya oyo yafuna ebizibu radiallahu anhu ebizibu bingi abantu ne balwanagana ku mulembe gwe mujjukira maarakatu sufin nga sayidina ali ali sayidi eno muawiya ali eno ne zaaka abasiraamu batiŋŋana ku mulembe gwa muawiya naye allah yamuyambako kale n'atava nnyo ku mulamwa era yadda engulu n'abeera nga ebintu bikomaawo genda osome ku byafaayo bya maarakatu sufin maarakatu ljamal entalezo ezagwawo mu basiraamu naye muawiya abamu bagamba nti yali saved olw'edduwa ya nabbi muhammad sallallahu alayhi wasallam bw'owuliranga nga bino ngobadde tosabira baana bo yongere okubasabira yongere okuteekayo ebirowoozo kubanga okukoppa ekirungi ng'ekyo kya mu busiraamu nabbi zakariya yakikoppa bwe yatuuka awali omuntu nga ali fi miherabin ali wasaalira wasinziza allah subhanahu wataala yamubuuza ti anna laki haatha yalina ebyokulya byalina wano nga biringanga apple biringanga amatunda biringa emiyembe gy'e kenya nga sizoni teriiko mu kampala wonna ng'ebyo ebyokulya tebirabika tewali mu katale woobisanga yamubuuza ti anna laki haatha ebyokulya bino ebitali ku sizoni eno bijjeewa qaalat huwa min indillah yamuddamu n'amugamba nti bivuddewa allah inna allaha yarzuku man yashaau bighayri hisaab lwokubanga allah agabirira gwabayagadde awatali kubalirira hunalika daa zakariya rabba mu kiseera ekyo kyennyini ne nabbi zakariya yasaba mukama katonda we edduwaye yali eyedda rabbi habli min ladunka dhuriyatan tayibatan allah nange nga bwe nkirabye nogwono nga bulijjo bwe nkusaba saba allah nange ompe ezzadde eddungi allah nambeera ng'amutumira malayika ezzadde n'alifuna olina ky'oyize mu musomo gwa leero olina ky'oyize mu kufaayo ku baana olina ky'oyize ky'ogenda okwongeramu ng'oteekateeka abaana bo okuyingira omwezi gwa ramadan bw'oba toyize oli wakubuuzibwa mu maaso ga allah subhanahu wataala ayi allah tukusaba abaana baffe obaluŋŋamye obafuula abaluŋŋamu era abaluŋŋamye n'abalala ayi allah abaana baffe bawonye abantu ab'amaaso amabi abaana baffe tukusaba obongere okumanya kubanga gwe wamanyisa nabbi sulaiman gwe wamanyisa nabbi dawuda gwe wamanyisa bannabbi ab'enjawulo n'obategeeza eddiini tukusaba abaana baffe obategeeza eddiini tusaba abaana baffe obanguize okukola ibaada tukusaba allah ayi allah nga bwe tunyweredde ku mpaji eyo esooka eya akiida netunywera ku mpaji yessola netunywerera ku mpaji ya zaka tukusaba otuwangazeeko tutuuse bulungi mu mpaji eyokuna omwezi gwa ramadan tugusiibe tufune empeera ennene n'okwanukulwa edduwa ayi allah buli ayagendako emakka n'oyo atagendangayo tukusabira obeere ngaomutuusa ku mpaji eyokutaano kubanga nayo ya ddiini bagendeko mu hijja bagendeko mu umura oba balina sente oba tebalina innaka ala kulli shaiin kadir wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim alhamdulillah assalamu alaikum warahmatullah waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu watyo wabadde sheikh Yeah.
Is she right? Yes. Abby, clap for Amina.